kati mvolongoto eh tesente tezibogezo oludicha nze ndi munaku ne wano wendi wenjogerera sirina wadulu 10 olwo kulia nayo obusente sente obo baba subiza tebubogeso oludicha temwogero oludiche gwanga ligenda bachawa eh nze bampita Maria Mungu na zene nzige kugoba kasajja ako temulowoza mbu Museveni akyabera president we gwanga lino biri abiri gumu ayinza no vako ngate natuka bye bigambo byange bajja mu bisobi ya ghetto ghetto neyo mbula ya jezili na yechizibu kya ghetto ghetto tebatera kubali cha nyumba na abantu abakulembeze kati abatanso kubali batanso kuba mu ghetto mu ghetto mu ghetto kati ghetto batanso kuyiganjike mu bubine mu burungi bate ko kutujja kubanga ko tubera no burungi abafurati tebaba na burungi na abantu bageto tuli banji tukumendanga muntu tusobola okunoonya omuntu tutambulya ku muntu waffe gwe tuba twagala esawa kwenegwa otukuba n'otufiira ko nga twagambye tukwagale tetukwagala naye geto bagimanye nti nayo kakati yafuuse eki ekintu ekiri awo kyafuuse eky'omugaso ennyo ennyo sajja mukulu yatujjayo Bobby n'agamba na negeto nabo bantu kati naye bane batubeereremu bwe baba banagenda okutandika ku bintu basooke batugambengako n'oluvannyuma tetujja kusalanga amagezi tuyita abantu baffe nga ffe tuli ku kakiiko tubabuuliremu nti ku lwomukaaga waliwo meeting eri bweti ne bweti ne bweti ne bweti naye bwe batubikuba mu ttooki okulaba kubanga ebitongole bino bimaze ebbanga nga birimbalimba bannansi nga bibagamba nti no byetengeredde tebikolera mukulembeze wa ggwanga aliko nti era buli munnayuganda ayina eddembe lyerimu ayina eddembe lyerimu naye kati ffe kyetugezaako okukola essaawa zino kubanga tubikuba mu ttooki naddala poliisi ekitongole ky'ebyokulonda n'amagye ffe tugezaako kupevinga we dakika zine zisigaddeyo mu nnaku zine zisigadde era myezi gine gisigaddeyo okubanga bannayuganda bazibuka amaaso nga balaba nti bino ebitongole si byaffe wabula bino ebitongole bikolera muntu omu era ye nteekateeka tetugenda kukoma mu kitongole mu